Bananga bana bana Uganda mubere serious. Nina wano muna Uganda na kamule chono mkominita akoze wiche. Wiche badde yako bidi ya badali muyako sato. Bosu wata musanzeno omwana bwe mutabani uo mkulo uwe waka. Singa abadde mwalabu abadeta muta. Kana lano bwatunula. Mukwano kwa era ngenda wano wanne iba wango omulala gwe naleta kubano no mwala nze namuleta naye mu community sina wo sente za cash mugami ampoleta tedira munzimu wadde mu bed space yeje yava choka yakajja taina biwandiko omukazi yakirizo mukosanga taina biwandiko ali ku mwana wa mukama we yegadanga era kati munda banzu uno mfulume ngenda wa muna Uganda mulala uno muna Uganda naye nze namuleta nyamba ampe sente muwagende oba mushiteke Omukazi amukutte n'omwana we. Nono muna Uganda jenda gawa nze namuleta ali wano wa neighbor. Kati singa mbadde sina agenda kumpa sente olumbadde nsiranye naye. Bo kitegeera nakamuleta ku mulimu omulimu saagumuguza namuwagwa weerere ali ku mwana w'abandi yeegadanga. Bannange Katonda yasinga okumanya. Owange nze gw'olaba nze nkyalimu nakategeera. Omwana tebamukutte n'omwana w'abandi. Bamusaza naye ono omwana alabika abadde yeegadanga dda omwana alabika abadde yamwegadanga dda nga mukama ndoza yaka yamwagala yakajja akali kali nkuga empaayo ate nziwa omwana agende leeta tumuwaana atambula ewasigadde nze sinze namugambye yayagala omwana w'abandi omwana namugambye ne mugamba munnange kati ekikwagazizza omwana w'abandi omulaba omukazi w'abadde ajja omusenga abadde mulabu abadde tamutta Singa bade mwalabu abada jja kumutta nze mbadde ndina mukola nga mukama wanga ngamba Fatuma nengera omukazi n'oli omwala gwe waleeta mulaba ku gate aline mukama awe nze nze okuva abwera omukazi nga mukama era ngamba yebakatya n'omwana wange singa abayina ekyokka weewunye talina na biwandiiko talina na biwandiiko omukazi abadde amuwe 2,000 zesala gwadafuna kati bw'otunuulira omwana omunayuganda omugamba munnange bwe mba nkuleese okisooka ofuna omulimu omuntu n'ogumugabira ku bwereere Tetuli wanene okubukumbina nga tebagaana kusasula. Okitegeera naye waguma n'okola. Ngakola nga n'ogwalero musala tebanagumba tuli mu lutalo. Naye waguma n'okola naye omwana omugambe ne mugaka ekibala kikwebasa ne mwana omwana wa mukama wo kyekyakyo. Kangende muwe ssente agende mugambye ali mu kunkabirira Fatuma asina na waakulaga asina mugambye gwe bagaye nti wano najja wange oba olw'okuba olaba nsula mu kazigo kange nti kange mugaye kana akazigo mukama wange akasasula sinza akasasula. Kakati nyamba buyambi okwatemu ebiyo tambula ogende kangende muwe ssente zange kale mukwano weebale muviiku mbalakala oyo sekitoleko mugamba akuwe ssente kuba naye kennamulumba sekitoleko atokkiriza yabingambye ne mugaa tomugulirawo akawunti muwe ssente ze mu ngalo tokkiriza akwawu sekitoleko kugulirawo akawunti ate sekitoleko ngenda mulumba ajja kumpulira anti amanyi Nkale. Noyo muwala naye nze namuleta. Mukazi watu bamuwanusa 12,000. Naye yaguma nakola kuba bamukolera visa. Ne mugamba toyina kyakola. Okusinga lwotuula wabweru n'obeera mu bed space. Jangu okolera 12,000. Mukazi watu naguma nakola. Visa ye yagana ne rejecting emirundi n'emirundi. Omusajja n'anvuma nga buli lunaku mukama we. Ne mugamba ne mugamba beera naye. Visa jja kumaleterera watch tegera katonda nanyamba visa ye yayingidde ne mugamba visa nga bwe yayingidde bagenda okutandika okuwa ka off ona berango otambula ko stress n'ogimalira kayo nange sina kyakola kuba oli muna Uganda munnange nkufunidde omulimu nkuleese oze ku mwana wa mukama wo weegadanze oba okitegeera nze gwola asina adde 10 ne zino 20 nayo nono z'abadde alina zampadde kati oba kana akatambula musana nze tebinkwata kusaagala na kumanya saagala nze kunsiriwalirako Uno wana yasama. Kadi kyeki kukabya. Sente zizo. Jo waita ngo jo manyiyo sibwe kiri. Kirira wali wa manga otambule straight paka ku gate botoka ku gate oyambuke. Obojja kubuza abantu bakulagire metro. Kubanga mbadde manyana ampa 3 olinye taxi naye to jasobola takulinya taxi aina 20. Kitegeza genda sente ziteke ku kadi zikutwale jo olaga. Okitegedde bulungi. Saagala kuteeka ku tikitoko. Saagala kuswaza. Naye bw'oddamu n'ofuna chance n'ofuna omulimu respecting obukyala bwo kubanga wajja kukola nkwegayiridde bw'oddamu n'ofuna omulimu respecting obukyala bwo mukwano respecting obukyala bwo singa omukazi oyo abadde muwarabu nga siba n'abafolena abategeera abadde ajja kukwata akutte waakajja mu nyumba tonabana kuweza muyadde omwezi
Oli kumwana wa mukama wo wegadanga. Kyokka tolina biwandiiko funa 12:7. Osinga n'omwana alina ebiwandiiko. Oyo gw'olaba oyo gwenva okujjako ssente awo weŋŋenze. Akulira nusu 12 na yenze namuleeta. 12:4. Niye mukazi watu yagumira 12:4 akola. Gwefuna 12:7 oli kumwana wa mukama wo wegatta. Tambulo nvire. Nesimu yange bwetuka ojibulokinga kubanga zengera ku blokinga. Fuba okulaba nti ombulokinga. Okitegedde nze nabagamba singa nali wakubaswaza baana mwe ku app ya tekati gwe nali badde nkuteekayo naye nze sino nya likes na follow size njagala kuba nali badde nkuteeka ku TikTok bazaddemo ne bakulaba abaana bo ne bakuba oli mukazi mukulu oyina n'abaana obedde mu bed space ebbanga tululira mwe nkaba gye wankabirira mungu oyagala omulimu nguwadde omulimu gwa 2:7 sikukuguzizza ngukuweredde bwerere kati okaba ki Kie chikabia, tewali chikabia mkwano. Uza siri muganda unange wansanga apu ya TikTok kwa waje namba yange siwe chiri. Kati mkwano nyamba. Eri akulese liyo. Gula wota ambulo mvili. Boga.